Je déclare close cette session de formation Yabakadre YAAFC. Nous vous réitérons nos sincères remerciements pour cette formation combien riche en matière et qui a fait et fait de nous des hommes et des femmes sans complexe et surtout et un vivant convite et vivant en harmonie à cette communauté pour plus des 11 tribus sélectionnées. Nous avons suivi plus de 20 leçons et des différents chapitres avec plusieurs formateurs des très hauts niveaux d'instruction pédagogique. Kwende kukomboa inchi. Na sasa, kwa kufanya hiyo, tunaomba kwa mabadiliko kunivo ya komportema yenu. Mnaenda kuhubiri, mnakuwa kama wahubiri. Ambao mnaenda kuhubiri watu, mwalete kwa chama. Mnaenda kusaidia watu, watosha ndani ya magumu. Mnaenda kusaidia watu na inchi, ili dinite ya kongole na ya kongo, ikuwe restore. L'AFC, c'est le but ensemble entre communautés. Pas de distinction ni ethnique, ni tribale, ni communautaire. Nous sommes des Congolais. Les Congolais qui se sont déplacés, ils sont dans des camps. On les a pris comme des boucliers humains. On leur refuse le retour dans leur lieu de résidence. Parce qu'ils en font un business. Nous saluons le retour. Plus de 400 000 sont rentrés en moins de 3 mois. Aujourd'hui, Léo, j'ai bien plutôt donné au nom du leadership de l'AFC. Ce n'est plus le temps de pleurnicher, mais je viens donner au nom du leadership l'espoir aux Congolais. Nkwaniriza na tego mukwano gwaffe atugoberera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwange Democratic Republic of Congo abakulu mu kibinja echa M23 AFC barabiseko nga bali musanyo nga bali mu kuzina banono babadde basanyukira echa bantu abasoba mu rukaga mu nsanvu ababadde bafuna okutendekebwa okwenjawulo wabula bwe twogerera abantu bano bafuniye okutendekebwa okumala era kiga bwanti basobola okuuma abantu baabwe n'ebintu byabwe kakati abantu bano ababadde mu Eastern Democratic Republic of Congo era abamu ku bakulu mu kibinja ekya M23 baalabiseeko nga boogerako eri abantu bano. Omuko mbakulu mchivinja echa AFC M23 kune yenanga na te ya yongedeko na yaniliza abantu abasoba mu mitwa nana abadi baduka makaga we nga baduke entalo ne chita abantu echini mu Eastern Democratic Republic of Congo wabuluvanyuma ara M23 okuwamba ebitundu bino chigambi wanti abantu batandisoko maho mu makaga we kakati kune yenanga yavudeyo na abasaba na gamba anti abantu bano basobola okubanga bakwatagana bayambagane okulaba nti bazimba obulamu waabwe. Ye President w'eggwanga lya Democratic Republic of Congo, His Excellency Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nate azeemu okubanga avunaana President eriko mu ggwanga lino erya DRC, His Excellency Joseph Kabila, okubanga supportinga abayeekera aba M23 AFC. Omukulu ono bino yabyogedde oluvannyuma lw'ennaku ntono nga baakava mu ggwanga erya Zimbabwe awabadde summit ya SADC
Africa. Iranga muno mulimu amawanga agalimu Southern Africa. Kakati chigambi wanti. Mukulu President Felix Tshisekedi nate ayongedde okubanga avunana yaliko President Joseph Kabila okubanga ate yeyenyigira mu supportinga abayekera aba M23 kigambibwa nti wabaddewo olukwe mu gwanga lya Zimbabwe olw'okutta yaliko President Joseph Kabila kigambibwa nti President Felix Tshisekedi we yabadde asimbula mu gwanga lya Democratic Republic of Congo ng'agenda mu gwanga lya Zimbabwe yagenze n'abajasi asatu mubana wabula bagenze ng'abantu bana business era bano kigambibwa nti babadde basula mu hotels satu mu gwanga lya Democratic Republic of mu gwanga lya Zimbabwe era kigambibwa nti abantu bano babadde nga bakyuse motoka nga bakozesa motoka ez'enjawulo mu gwanga lya Zimbabwe wabula olukwe lwabadde olw'okubanga batta omukulu eyaliko President w'egwanga lya Democratic Republic of Congo Joseph Kabila. Oluvanyuma lw'abajasi w'eggwanga erya Zimbabwe okugwa mu lukwe luno bagenze maso n'okubanga ate balemesa enteekateeka ya President Felix Tshisekedi okusaanyawo obulamu bwa Joseph Kabila. Wabula omukulu President Felix Tshisekedi nate yavuddeyo ku mukutu ku mutimbagano n'agamba nti President yaliko President w'eggwanga lino erya DRC Joseph Kabila y'omu ku bantu abali emabega w'ekibinja ekyabayeekera aba M23. President Felix Tshisekedi yasooka okubanga alangirira nti Joseph Kabila y'omu ku bantu abali emabega wa M23 yabyogera ali Brussels, Belgium era nga kigambibwa nti mu biseera ebyo President Felix Tshisekedi yali afuna obujanjabi era kigambibwa nti yali amaze weeks 3 ngali mu gwanga lino erya Belgium era nga afuna obujanjabi era yavaayo n'avunaana Joseph Kabila okubanga yali mabega wa M23 abalwanyisa government ye era abaagala okubanga bajjawo government ye kakati kigambibwa nti President Felix Tshisekedi alemedde kwagamba nti yaliko president omukulu oyo yandibanga ate yayagala omulemesa Entebbe. Stay tuned. I don't forget to subscribe.